Zagu wache kumide kutere faina vuba wakatuwe yungako osaze tuatandi stakeholder and ayo sobolo kubira ngotandi kila uwe tuli ndi ne Catherine Kusaasira oluwalero officially to premiering amulo video mpya iranga lero tuakole duwono kuland star hotel ediwano machine it's a beautiful one ana osobolo kubira ngoyitawo anofu na akasera akalunji kujukiza kubanapfe ba B2C Kampala ba Kampala boys ba febe tuli nao konsati yawe ya naku z'omwezi nga 19 bunogwe nyine omwezi gwe tulimu ogw'omunana ku Freedom City tuba wagire mutwalo guli gumugwaka ku mutwalo esatu VIP emeza ya kakadde kamu balunywa promotions ya kutusako ba Kampala boys kale mwena mwena bakavi neighbors bakavi girls bakavi ladies abali yeyo mweje tu kunyumire endongo ya ba B2C atene Daudi Rotalo na kugambe na kuzomwezi nga bidi musatu ogw'omwenda agenda kubera ku Hotel Africa kana akasete kachuse moko jiri ya mitwale esatu ordinal VIP ya mitwale tano ate emeza ya bukadde bubiri kabisa kandagala concert chicha tuchaba nja lutalo tewali okuja ko kumuwagira na tusanyusa music ya mukoze omulungi atubulira kusula mulavu akwe byonna kale tumuwagira na kuzomezi nga bidi musatu ogomwenda wali ku Hotel Africa na nchali kati zombali amba kavi girls kavi ladies kavi what Kavi girls. Onanye bintu bine naku zino. Tetuchecheka eri. Wala wala ko oyino kwesembeza. Kwesembeza wano. Tetecheka yo mu ba ladies ka myaka. Ya kubera mu ba girls banga lyonna. Mu ba lyonna eh. Yeah. Project ya Fempia. Akayimba kano nzobona kaudiriza. Na uli denga vibe chyo same. What inspired you? Church calculator day. Okuchosa mu vibe. E change sikiriza. Yabade manager wange omupya na management impya. Yes. Yeah, you way. Nyina manager wange amuta Alex. Alex. Yes. Okay. Ndakuba bantu mu bagulaga bulungi nyo. Is a good boy. Akola bulungi nyo. Okay. Abade nga ngambe banga lyonna kate tulete ku music. Banga bantu kale kitufu bakwagadde na yate this time oina music kama tugo batamanyi nti osobola okukola ki osobola omuyimba kubanga kate buli music yenna gumpa osobola omuyimba I have that talent ekyo obawanika obawanika nangamba tuye okayimba kano tunangamba nyizo okufuna omwana yinza okuyiya akayimba ako nafunira omwami omuvuka bamwita muvubuka si mwami kuba mwami bamukozeza nnyo muvubuka mutonyo bamwita Moses the writer neyegatta ne brand beats okay ne bankole oluyimba nga bagamba nabagamba njaga kuyimba ku kigambo bwekiti bwe baba bankole oluyimba mulo mulongo wange n'omutima omulo omwoyo n'erinnya mulongo wange obwe bwe okimazeeyo so ne batukokola akayimba ne tukaddamu nenkabako ku mwami wange nangamba tuyiyemu ekigambo ekirala ekituyinza okwongeramu oba tuyiyemu bwekiti nebakakola bulungi nnyo Kwanga omuyimbi oyina okukyusa ebintu mu bulamu obwo. Tolina kubeera wamu. Omuswayida akiyita musululuzo mmoja. Musululu mmoja. Buli onoobeerawo nga ogamba nti gwe nyina kuyimba bwe era otama abantu. Kiba kikwate. Ne kati nze kusaasira n'olabako leero nga nnyimbye kwoyo n'ennyimba kulimba ne gravity era abantu baagamba nti kati Kusaasira akyusizza. Bannange n'okikubira yeeyo nayo. So kati music gyagenze bw'oyimba ku bandi n'oyimbako ne kushano. Oyimba ne kushano. Bwe n'abantu n'obeera nga obabalansinga bulungi nnyo. N'ogira nga oyina kasavu kanyama. Mutabeera mu kifo kimu. Kalaba oluyimba olwo bw'oluteeka mule mu club olukuba bulungi. Aiza mwandiza muna mutwayo oluyimba ne gravity. Era wala kayimba kitugenda okuyimba ne gravity nako gyekali nituga kuda mtu imbaya kayimba nako kalungi tusubira nti single oba ina album kwoli mukunojola nyina album kwoli mukunojola nyina nyimba nga mukaga fakati ziliwo nyina waliwo oluyimba lw'abakyala baluta biboozi boozi ata mmanyi mu bakyala nagambe kinyina kusooka nyimba za love kubanga
je mirimu jange nyese ngokola nkola nyo mikolo okusinga shows nti shows abantu abasinga tebachayingira nyo shows ate kirala tebajja ku percentage zijenda kunjamu kati naye te mikolo njagenda ku mikolo gwange weekend bagenti njagala milioni nya baso zimba sapu ato mukole nga yagala omuntu we gwa abayagala jakugamba nzobo saba meko bo saba mekanze kafe gwe njagala kati nembera nganti nagambi kasoke nyimbe nyimba zange ze mikolo kubanga olimba nga sido gulunkoledde nnyo ku mikolo kati nakaimba mu loan nana soka imba ku mikolo olabanga buli mutu alina vibe omukode waba yingira olabanga vibe at least a feeling of the music boyimba oshegera sokati nenga kasoke nyimbe ze kati ngenda kudamu waloli balonge dokuda kolala baluyita tuserere kali akagende mpola ninawe nakabye nkaudira koko kano akatoka mukwano kabajiza kafe babiri tuserera mayango ensimbi bipapula gumatezi kuchusa lulimi baziri naraye zivao nkusaba tula wano mukifuba ku mutima magulula namemugongo yuita mumatubuwuzi bwangato wali akagerewe kanonira kakondo tubagezako bebagezako kubivavava basinga bakebezi akasimbito ya sako nakatereka mwegobezi jandise kulowo nenuma olwo tuserere tubayiteko buyisi bwatuti naye naku zina abaana bawandiika ebigambo nga birungi who wrote that song it's called Sam abaana bawandiika ebigambo ennaku zina ayinakyawunyisa mulokole ebyaddala ebigambo obiwuliranga binyuma biwooma kati mwe muwulidde kanyumye nga kase temulimu kidigida temulimu kitambula wait nga owulire nga mulimu endongo ogenda kukakasa awo mmale nzireko ebibooziboozi olw'abakyala ate abakyala nyina wenna batadde nenda bembeera gye tutambulamu ennaku zina bakyala abaami abatunyigiriza domestic violence nga bwobimanyi ebintu byo byonna abasajja banyigiriza abakyala abasajja bakuba abakyala abasajja nga wamanyi nayimbye ekintu omukyala nawadda wali nadigida nga wulira nga you feel the music omwami nawe bati omugamba ebigambo nga otekamu butesi kayimba okitegedde kakati akayimba ako kagenda kuba kamutawaana kale kabasooke nsaba esaimu wetudizeeyoko akayimba katono mulo baddamu bakafiringa bulungi tukomawo tubasibula ndoza tubenga tulito luna temuva amen kagumba kambula gomoja kegoga kanyweza nyosi setuka ono baby wange ne omwete kaze na nyini figa anza jaika oluyimba okuva Catherine Kusaasira tujja gamba oluvannyuma lwa kaseera nga alina bingi ebikyamu ebibadde bimutwalidde obudde music waali essaawa zino bwe twogerera nga bw'atugambye era nga agenda kubawa obugambo bw'obusembayo and then tuluyita olunaku ne Friday naye tubeere nga tugiwunzise bwe tutyo kakati abalabi bo baabo abawagizi bo baabo oba olina ky'obagamba bananga bawagizi bange kyenyiza okubagamba nti mbasaba nga bwemumpagidde ebbanga lyonna ekirungi kiba kirungi bagamba nti olweyo olukadde lwe lumanyi ensonda
nti boba gamba Catherine Kusaasira nga Catherine Kusaasira agenda performinga ku mukolo manya nti ya agenda ku performinga ko bulungi kito nti naimbye nyimba za mikolo nyunji nyo naimbye nyimba zigenda kunyimira abantu support me mupe mikolo kwanga ndi muimbi wa mwe tivaloni bile bya politics ebyo buli muntu wa dembo kuwagira chaba ya gadde ate musi toiza kusanyusa buli muntu osobola naimba sababa nange support me abawagize bakusasira yonna jali bamwagalirayo bamwagalirayo yonna jali kati bwe tusaba wano kuwagira ye mwagize bakusasira atali uwo era batajja kuwagira naye abawagize bange bonna bane nawe tidake mbaka kapya bakaita mulo mukawagire nnyo subscribe channel yange ya Catherine Kusaasira official ojja kubanga subscribing akaimba kumupa munyongera amani kubanga nange munyongera amani nange mbakola naye senga temwali mwezi sandi baddewo mwe bale kumpagira ate mbasaba musigale ku BBS telefina tumide nyo manager wange mpya ate nkwagala nnyo naye za nkwagala nnyo ja mugamba mugambe bale kuba mukazi mugumu nganzi niwe wawo Kaleze Florence na Bila Simon mugeti mwagala nnyo kozi chenyezo kugamba timdenya bana bange wamune baby boy wange yes okay ngani jesina ba kugira Florence call him baby boy he's my baby boy jeta kadiwa wanji chide mugumu begus he's my baby boy I love you so much and please take care wotagedde kati mamulekerawo kudawo ngamba ate byakoze bya za Florence nambi ya tusinkane wiki tujimazeko see you on Mondays we are sawa zezi mwezi wa 10 mwezi akaongezi program era tuchachancha ku BBS telefina abateka mwezi bebana fa pa movit family sopo mnene na banafa baba kula hotel ngabri jones abata 10 na mpira wa 10 have a very good evening.